Oboi Amuriat akwatidde FTC bendera ku ky'omukulembeze w'eggwanga akwatiddwa poliisi Mpigi ng'emulanga kumenya mateeka agafuga ebidduka olw'okutambulira ku mmotoka ye Waggulu. Amuriat abadde awenja kalulu mu bitundu bya Mpigi, Butambala ne Gomba. N'olwaleero Amuriat azzeemu okukwatibwa ku misango gy'okumenya amateeka g'ebidduka olw'okutambulira ku mmotoka ye Waggulu ng'ensonga y'emu yamukwasa n'ekibaale ennaku 2 eziyise. Wabaddewo vaawo mpitewo okumutuusa ku mmotoka ya poliisi. Bwe bamutuusiza ku poliisi era wabaddewo enkalu okumutwala mu ofiisi y'ebidduka. For your own children, the money you are using should have increased your salary. AMURIAT tumusanze ng'atudde waggulu ku mmotoka. Amateeka gaffe aga Traffic Act tegakkiriza omuntu wonna singa ayagala kubeera ku mmotoka atule waggulu. Aba agenda kutula munda ya mmotoka nga si waggulu ku mmotoka. Kati tulaba ffe tuvuddeyo ng'aba Traffic Police then other forces at large okulaba ffe tumukwata kubanga abadde akoze ki? Abadde akoze musango gwa traffic. Tutegeezeddwa nti Amuriat yeeremye okukola statement ng'agamba emisango gye bamuvunaana tagimanyi. Nga tannakwatibwa, Amuriat yasoose kuwenja kalulu mu bitundu bya Mpigi, eno gye yasanze essomero lya St. Mary's Bonjako Primary nga liri mu mbeera mbi. Bye tuyina mu Bonjako eri limu byakuyiiya buyiiya nga bw'okimanyi. Kati twagala abakulembeze aba n'abadde batuzimbire ku masomero ag'ensi. This is terrible. It's almost unbelievable that NRM government that has been in power for 35 years could even ever tolerate such risky structures being turned into a school. Amuriat asabye bannayuganda okukolera awamu okulaba ng'ab'oludda oluvuganya bawangula. Watujjidde ku mpewo nga tekinaba kutegeerekeka oba Amuriat anaateebwa oba wakutwalibwa mu kkooti olunaku lw'enkya. Juma Kiria, NTV, Mpigi.